Yes, ku PROJOURN media okuswala mu nkambi y'omukulu omuhoozi kaine rugaba oluvannyuma ate olw'okuvaayo ne babanga bakutte omuwala oba muyite omukozi akola mu maka aga speaker Anita among gano amaddu mazibu nnyo ga kutegeera naye omubaka ffenna gwe tumanyi owa Kasambya oba muyite MP owe Kasambya amanyiddwa nga David Kabanda yi atenga ono ye mobiliser oba mukubiriza wa MK project ateyagenze natusula mu nsasage ensi yonna ne yewunya omukulu ono kigambibwa okuba nti ku lunaku olwa Easter Monday ono munnamateeka ayina omukozi gwe yakabasanya era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti omukozi ono yamusanga ate wali ewa speaker ewuwe era mbu omukozi ono yamuwa olubuto era mu mbeera eyo kino ekyomukwata tekyaliyo ku Easter Sunday naye mbu kigambibwa yali yamukwata dda kati bwino avaayo ku Easter Sunday nti omukozi ono yamuwa n'olubuto to an extent nti omukyalo ono yatuuka n'azaala omukulu ono yatuuka nga ye yabyegaana dda era ng'omwana talina yadde n'obuyambi bwamuwa omukulu ono nga mobiliser ateera nga ye Kasambya County MP kigambibwa okuba nti yarepinga omukozi era n'amuwa olubuto omukozi ono gwe yasisinkana ewa speaker Anita amongs era nga bagamba yamusanga mu maka ganita among wali ekololo era nga kino kiga okusomeramu ku kagondi we kagamba anti outspoken MK mobiliser also Kasambya County MC no Kasambya County MP David Kabanda raped and impregnated the maid he met at Speaker Anita among his Kololo residency. The duo placed the maid under duress and ordered her not to share her ordeal with the media. So bamugana no biogera no bi sharinga ku media na yate biasobode okubanga bivayo. Era mu mbeera eyo omukulu ono yeegaana eby'omukozi kwe gamba n'amusuulirira kati abaabitegeerako ne bagamba mukulu osaaga tugenda kuloopa oba tugenda kuwaayo ensi yonna ekutegeere bye byonno beebo abali mu buyinza PROJOURN media.